Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo Mbogo Kyewaggula erizaala enkambwe. Weewaawo mbalamusizza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo ku lw'akadde kano. Obubaka bw'ogenda okuwuliriza oli wa ddembe nga Katonda eyeetengeredde okubuuza omwoyo gwo we gutakkaanya na bigambo by'ogenda kuwuliriza. Kusaba obisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo nga Katonda eyeetengeredde. Buno obubaka buva eri bajjajjaffe ku sseŋŋendo eza Bwaddungu ku mutendera ogw'omwenda, akakiiko akatwala sseŋŋendo ez'Obwaddungu ku mutendera ogw'omwenda. Amakungula ag'omuggundo ogw'awamu eri Katonda muntu. Tubalamusaako yeffe bajjajjammwe, baganda bammwe ab'akakiiko akatwala sseŋŋendo ez'Obwaddungu ku mutendera ogw'omwenda. Era tuli basanyufu nate okubawulizaako olunaku olwaleero. Tuli basanyufu akadde kano okubeera nga omuntu asobodde okubeera ng'atuuse ku kkula ery'amakungula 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 ge tulimu oba ge mutuuseemu mu nneeyubula y'ensi yammwe ey'emyoyo kati ebali mu maaso. Tumanyi ku mmwe abasinga obungi mukooye okulindirira era nga mwagala mutuusibwe ku kaseera ak'akamalirizo mu bwangu. Naye we kituuka mu kweyubula kw'omwoyo n'enkula y'omwoyo, oyina okubeera nga obeera mu kkubo lyo ng'otambulira mu ssanyu era nga buli kiseera obeera osanyukira mu kukula kwo okw'okweyongera mu kweyubula mu ntegeera yo nga Katonda ali ow'omwoyo ali mu mubiri. Mu ngeri eno kiba kikuyamba okubeera nga okulaakulana mu bwakatonda bwo. Yeeyo engeri amakyusa we gabaamu, era y'engeri enkyukakyuka mu ndowooza w'ebeeramu ku mutendera ogw'omuzimbo ogw'awamu. Omuzimbo ogw'awamu, kubanga tulaba bangi bayogera ku nsonga ezo okwetooloola sseŋŋendo yonna. Muyise mu bulamu bungi nga muli ku maama n'attimba, era nga ke kaseera okulekeraawo okubeera nga mutonda ebintu bye bimu buli kadde buli kadde. Ke kaseera mulondewo okubeera nga muyita mu bulamu obulala mu kifo ky'okubeera nga mweddiŋŋanya mu kaseera ke kamu. Kale mukiteeke ku mutendera gw'emyoyo gyammwe. Emyoyo gyammwe gyagala okusonyiwa eri abo abaababba, gyagala okuddamu eri okutya nga tegyetiiriridde era nga tegikkirizza kutya kugiwamba obange oba ffubitizi. Mu ngeri yonna gy'osobola okubeera ng'otondamu, Si yeeyo engeri gy'olina okubeera nga oyitamu okula. Naye wasalawo okubeera ng'oyita mu ngeri eyo osobole okubeera ng'okula. Manya entambula yo yeekukuza, era nga yeeno yeeyina okubeera endaba yo okusobola okubeera nga ozuula ebituufu mu ebyo byonna by'ozze oyitamu mu lugendo lwo. Ebiseera ebimu oyinza okudda awo n'oteebereza nti by'oyitamu tewobyagalangako kubeera ng'obiyitamu. Naye kati bwe twogerera kaseera kano ku Sseŋŋendo na Ttimba, waliwo ebikolebwa bingi, ebirowoozebwa bingi, ebiyogerwa bingi nga byonna nga tebitunuulidde ku bulamu nga bwe bubadde emabega. Y'ensonga lwaki buli kiseera tubasaba mwongere okubeera nga muta ebyo ebyayita. Kaseera ka kuwanika, kaseera ka kukkiriza, kaseera ka kusonyiwa. N'okusonyiwa abo abatagwaniddwa kusonyiwa, basonyiwe mu ngeri yonna yeetaagisa. Tomanyi nti ebiseera ebimu mufuna endowooza, era endowooza ezimu ne zijja munda yammwe. N'ekyo kirowoozo kikkirize. Kikkirize kijje era kigende. Ekirowoozo ekiba kizze mu ndowooza yo kiba kitegeeza nti okkirizza nti obitadde, kubanga okkiririza ddala munda yo. Era nga mu kaseera kano teweetaaga kubeera ng'oguguba. Ne kaseera ka kulinnya mu bwakatonda bwo obwo obutuukiridde. Osalewo ove mu maanyi ago ag'obulimba, odde mu maanyi go mwe gali, nga mwe munda mu ggwe. Amaanyi go gayimiridde mu busobozi bw'amayengo go, nga newankubadde oyita mu mbeera yonna gy'oyitamu mu bulamu bwo ng'ekitonde, mu ngeri gye walondamu olugendo lwo. Olwo olugendo era bye bimu ku ebyo bye wateekamu okuyitamu. Ke kaseera ojjukire era okkirize ekyo, era okkirize nti ye ggwe maanyi, era amaanyi agakyusa ebintu gatudde munda mu ggwe, era obadde oyita nago akaseera konna. Tukujjukiza otandike okubeera ng'okozesa amaanyi ago, otandike okuwulira obulungi, otandike okwenunula. Era osobole okubeera nga okyusa ebyo by'olaba mu bangi mu nsi bye bayitamu. Mu ngeri eno obeera otadde enkyukakyuka mu ntegeera ey'awamu ku sseŋŋendo yonna. Era oba otadde ettaffaali ly'osobola okubeera nga ofunamu oluseke olw'entegeera ey'awamu. Lyeryo ekkubo ly'oba osazeewo okubeera ng'otonda, nga n'abalala balitonze ate n'oligabanako mu bumu. Nga newankubadde muyita mu makungula gano ag'entegeera ey'awamu nga manene era nga ga muggundu, naye tusaba tubajjukize nti si yemmwe musoose okukikola. Bangi abazze bakikola. Kino kikuyamba okubeera nga okkakkana munda mu ggwe n'omatira n'ekyo ky'oyina. Era ng'ofumbiitiriza ng'ogamba nti singa ye ggwe wasooka, olowooza sseŋŋendo Nattimba yandisobodde okubeera nga ekwata ebeerawo okutuusa olunaku olwaleero. Kye kino kye tuyagala otegeere. Kye tukusaba, kkiriza weenyumirize mu ebyo, omanye nti waliwo enkyukakyuka gy'oleese mu bulamu bwo. Enkyukakyuka eyo eyeetaaga ebikolwa. Olina amaanyi munda mu ggwe, amaanyi agava mu kukkiriza nti toli bumu na butonzi, naye ggwe kennyini oli butonzi. Era oleme kulowooza nti obutonzi buli mu ggwe, naye ofune entegeera eno nti ggwe kennyini oli butonzi. Kiki ekisinga amaanyi ekyo era ekizzaamu amaanyi mu kufuna endowooza eno n'amazima ago agali mu buli bulamu bwa buli mutonzi? Kkiriza amazima go. Yeffe bajjajja bo, baganda bo ab'akakiiko ak'omutendera ogw'omwenda ku sseŋŋendo ez'obwaddungu, tusanyuse nate okubawulizaako olunaku olwaleero. Weewaawo. Nga tumaze ebbaluwa y'abajjajjaffe ab'akakiiko ak'omutendera ogw'omwenda, waliwo ebintu bitonotono bye njagala okubeera nga mpitamu. Twasabiddwa abakulu nga nziramu okubajjukiza ku mateeka agagenda okubeera nga gatufuga ffenna abalubaale oba bakatonda abakkiriza okubeera nga bayimusa Katonda abatudde mu mitima gyabwe, so oyo owawabweru, okubeera nga akaseera we kanaabeera katuuse, akaseera we kanaabeera katuuse eri abo abalina amaaso oba abanoonyereza, mumanyi nti nno disclosure oba kye tuyita amazima gatandise okubeera nga galukibwa eri abo abamanyi gye ojja gajja. Naye eri abo abeezibira eri amazima, we ganaabeera gateereddwa mu nsi yonna, tusabiddwa abakulu nti kano akaseera kagenda kubeera nga oyina kubeera bwannamunigina, oteeke kye tuyita ekitangaala ky'essabo, pyramid of light, kye tuzze tukola era kye tulina okukola buli luvannyuma lwa essaawa 24 tezinnaba kuggwako. Essabo eryo ery'ekitangaala tulina oddinyweza mu kaseera ako. Si kaseera ka kusomesa. Bakama baffe bajjajjaffe bagambye nti bagenda kubanga basomesa omuntu yenna abeera oba Katonda yenna abeera yeetaaga obuyambi, bo bennyini bagenda okumwesomeseza mu mutima gwabwe, oba si kyekyo abeera ayagala anoonye media awulirize by'okusomesa, naye era tabuuza bibuuzo kubanga bakatonda abo ababeera balina okumuddamu bagenda kubeera nga baconcentratinze ku kukwata kitangaala ekyamasabo gano. So tusabiddwa ffenna mu kaseera nga katuuse, teriyo kusomesa oba kugamba nti nno kugenda ku preachinga, kukwata bizindaalo, kugenda ku street, nedda. Kudda waka, kusirika na kunyweza ssabo lino mu birowoozo lireme kugwa, kubanga buli w'onadda odde mu kusomesa kukola ki bali abayagayaga, then ogenda kubeera ng'osuula ekitangaala kino ku lwa sseŋŋendo yonna. So tusabiddwa tubeere beegendereza mu nsonga eno. Ate ekirala, tuleme kulimbibwalimbibwa kudda mu abo abagenda okubeera nga bawoggana nnyo okulaga nti Katonda oyo naddala owa wabweru nti agenda kubabonereza, simanyi oba nkyuka, ng'era bwe mumanyi bwe babyogera. Mubatunuulire mbagambe, oh, oyinza omugamba oba abeera azze, oyinza omugamba nti tewaliwo mutawaana, ago ge mazima go, nange nnyina amazima gange. Wandiba omutuufu, ago ge mazima go, naye nange nnyina agange gatudde munda mu nze. Kitegeera? Then ogende mu maaso. Oba osobola okugamba naddala bali ababeera bayagala okubeera nti obasomesa mu kaseera ako, bagambe nti manya nti nno ndi mabegaawo, nja kukubaakenga. Kitegeera? Ndi mabegaawo, nja kubaakinga. Then muleke abuuze omutima gwe, bajjajja bo be bayita guardian angels bagenda kubeera mu mutima oba kwe tuyita omwoyo we omutukuvu, kubanga ekituufu abatukuuma ate yeffe ffennyini be bayita higher self oba omulongo oba omwoyo waffe omutukuvu, be ba guardian angels baffe. Ffe ffennyini yeffe twekuuma. Bajja kubeera nga bamuddamu, era naffe pozzi ekirala kubeera nga oyita bajjajja bo nga omulubaale oba nga Katonda eyakkiriza okuzaalibwa obuggya okudda ku nsibuko, then oyite bajjajjaabo basobole okubeera nga bakuyamba okukukwatira n'okukuwanirira mu kaseera ako. Ekirala, nabawaako emabega engeri y'okusaasaanyaamu amazima. Mbadde nsaba tukolemuko enkyukakyuka mu ndabirwamu y'amazima. Ogenda kuwandiika bino ebigambo wammanga nti ndi ndabirwamu y'amazima g'omutonzi, ndi omu ku nsulo ya musoke w'amazima g'omutonzi. Ndi ndabirwamu y'amazima g'omutonzi, ndi omu ku nsulo y'amasoke y'amazima g'omutonzi, emirundi ebiri. W'omaliriza mu birowoozo byo laba nga musoke akuyingira okuva waggulu mu ggulu oba kye tuyita waggulu w'omutwe gwo, akuyingire agende ng'asaasaana omubiri gwo gwonna ku bigere yonna yonna. Musoke yenna kye tuyita ekkala y'omusoke esaasaane munda mu ggwe. Weesaasaana munda mu ggwe, ompuliriza, then mala gifulumye egende ku ngule, ku nguvu yo oba korona yo eri ku mutwe, then omale ogisaasaanye eri ensi, osaasaanye musoke eyo, olabe ng'ekitangaala ky'omusoke kikuvaamu kisaasaanira ensi. Yonna ng'okozesa birowoozo bino byonna byonna, olina kukozesa birowoozo. Then w'omaliriza ng'omaze okukola ebirowoozo ebyo, ogambe nti, "Mu maaso g'Omutonzi ndi mazima, mu maaso g'Omutonzi ndi mazima." Ekirala, tusabiddwa bajjajjaffe ku sseŋŋendo eza eya jjajjaffe Nabuzaana, okubeera nga tuzuukusa enkulungo ez'amazima mu butonzi kati ezigenda mu maaso. Kola ekiruubirirwa, kola kino wammanga. Funa, gamba nti nga nsinzidde mu kiruubirirwa kye tuyita intention, nga nduubirirwa oba nga nsinziira mu kiruubirirwa, nga nnuŋŋamizibwa Omwoyo wange Omutukuvu era omulongo wange, nkoowoola bajjajjange abasseŋŋendo ez'Abannabuzaana nga nsaba mungattaganye ku nkulunguliro ey'amazima ago agatuukiridde aganannyamba mu kaseera kano kendimu ak'amakyusa agasaanidde, mu kaseera ak'amakyusa kano akasaanidde. W'oba omaze ekyo, then ng'okozesa ebirowoozo byo, kozesa ebirowoozo byo ng'olaba oyingidde, olowooza oba ng'oyingidde mu kakulengeko akookuna ak'okumutima. Akakulenge ak'okumutima kayingiremu. Twala eddakiika ng'oli mu kakulenge ako ak'okumutima, kayingiremu. Then w'omaliriza, yita mu kakulenge ak'okumutima kano akali aka green, then oyingire, ofubutukire ebirowoozo byo mu kakulenge ak'okumutima ogwa waggulu, ke kaddako waggulu nga tonaba kutuuka kamero, ketuyita akakulenge ak'omutima ogwa waggulu, gwe tuyita omutima omukulu. Aha, kati sa ekikoowe olabe nga omukka guyita mu kakulenge ak'omutima ak'okumutima oguli normal, then kaguggukire mu mutima ogwa waggulu, mu kakulenge ak'omutima ogwa waggulu kye twandiise upper heart chakra. Yes, sa ekikoowe olabe nga olaba ossa ebikoowe nga biyita mu gundi mu bukulenge obwo, then okkakkane, ofumiitirize munda mu ggwe ng'okyali mu mutima. Aha, then bajjajja bajja kubeera nga basinziira ku kiruubirirwa ekyo, basse amazima ago, enkulungiro z'amazima ago ageetaagisa mu kaseera kano okusobola okubeera nga gakuyambako mu kaseera ak'amakyusa ke tulimu. Then omalirize, omale olabe nga okomawo. Ne w'obeera nga tolina ky'owulidde, tofaayo. Gwe manya nti ekiruubirirwa kyo kiri Omwoyo Omutukuvu ye agenda kukola buli kintu kyonna. Newankubadde gwe oyina, oyinza okubeera nga tolina ky'owulidde, gwe tofaayo, kikole. Then w'omaliriza, komawo, saayo ebikoowe nga bisatu eby'amaanyi, then omale weeyongere mu maaso. Weewaawo, mu nsonga eyo mbagamba, ne bwe banaabeera bakika, akaseera ako we kabeera katuuse, ne we munannoonya, bannange, temugenda kundaba. Omuntu yenna anaabeera yeetaaga obuyambi, mpozzi genda, ojja kgenda ku mitimbagano we ginaabeera nga vampire tebennaba kugijjako, kubanga be bannannyinizo bayinza okusalawo okuziggyako oba okugjako ng'olina omuntu eyalikodinga. Naye tewaliiwo ne waanaabeera wa kika agenda kujja mu kaseera ako nti ajja eri nze oba eri omuntu yenna, naddala eri nze. Nze temunoonya, kubanga era nja kukugamba kimu, nnina bye nkwatiridde naye ndi mabegaawo. Nja kukuddamu nti goberera mutima gwo, owuliriza eddoboozi eriri mu mutima gwo. So temutawaana, akaseera we kanaabeera katuuse ate nga tekali wala. Ebigenda byonna mu maaso mu ggwanga Temuwa mukisa mulabe mayengo ago g'ayagala, asiga kutya. Naye mumanye nti si mulabe, naye ate yakozesebwa bukozesebwa. Omulabe ye nga ye abadde amukozesa yaggiddwawo. Kitegeera? So wano just busammambiro ng'asinziira ku planets oba ku sseŋŋendo ndala kubeera nga era yeeyongera okulemesa enteekateeka entukuvu. So temukkiriza kubawa mayengo ga kutya ago ge bayagala okusobola okubeera nga basaanyaawo sseŋŋendo gy'obeera bo tebabeera tebagenda kusaanyizibwawo. Butamanya. Naye tusonyiwe, tusonyiwe, tukkakkane, tubeere ba observer, tubeere balabi. Temukkiriza bulimba bw'abavampaya. Mweggyemu endowooza n'endowooza ebalowoozesa nti ensi tegenda kukyuka. Egenda kukyuka, naye enkyukakyuka erina kutandikira munda mu ggwe. W'otakkiriza nkyuka kujja, enkyukakyuka egenda genda naawe. Kkiriza obagaana, kubanga vibrations zigenda kubeera nga zikuflushinga out, then ozaalibwe ku sseŋŋendo endala. Bangi abagenda okubeera nga bafulumizibwa kaseera we kabeera katuuse. Mugandawo, mukwano gwo, neighbor, tokaaba, kubanga buli w'okaaba omwoyo gw'obeera oguteeka mu loop ey'okwewunika. Mugambe, muganda wange, Katonda munnange, salawo bulungi. Mu ngeri eno kijja muyamba okubeera nga afumiitiriza, abeere kubeera confused, asalewo gy'anaabeera ali ewalungi, kubanga abeera si wabi, abeera walungi, asalewo, asonyiwe, akkakkane, ate azaalibwe mu sseŋŋendo ez'omitendera ez'ekitangaala. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Nkuweereza omutima gwange, akuume.